Kyaddaaki yaliko omukulembeze w'eggwanga lya Cuba Fidel Castro avudde mu bulamu bw'ensi n'ekiro ekikeesezza olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okumala akabanga ng'atawaanyizibwa ebimba omuli eky'omutima n'ebyenda. Ono afiiridde mu maka ge e Santiago mu kibuga kya Cuba ekikulu Havana era ng'amawanga mangi gasanyukidde okufa kwe ate abalala ne bennyamira olw'ebirungi bye yakolera eggwanga lino. Mu basanyukidde okufa kwe mwe muli n'Abamerika abali mu Cuba abasangibwa e Miami mu Havana abeeyiye ku nguudo ez'enjawulo okujaganya okufa kwe. Bano bagamba nti Fidel Castro yatigomya nnyo abakulembeze b'eggwanga eri Amerika ng'ayagala batambulire ku ntolize naddala mu by'obufuzi. Afiiridde ku gy'obukulu 9 era ng'alese abaana 10 n'abakyala 2. This is Kingdom TV.